zeno wansuwa ya badaveri. Ya zenga ba mgobeda, nasuka na kilira. Na wetela walika pande ka mobile money, neba wetela au. Kuberi ite ba manyiyo. Kati mkuwetu okuda, nga yagolo kube motoka, okuduse motoka, wane motoka. Weyagwiri? Wali, wakisa suru ya mkuwone dewa, nunaagwa mwono. Wakisa suru ya mkuwone dewa, nunaagwa Olo yasha magero nga bagire seruda wayo. Yasha magero yabadde wali. Yabadde wali. Awo. Nga nacha asobola kweyongera yo yekuduka. Ara ye mundu baje mutereede ko ruddawa. Era awo nyini. Mu bigambo bya kya magero post yen yalitadde yo olunaku olwajja kawungeezi. Nga agamba grateful for the residents of Chikuru zone who stood by my wife and I when we encountered a frightening situation today. Mukumenya amenyanga gamanti yebaza nnyo abatuuze abomuzoni gye bayita Kikuru abayimiriddewo wamu ye ne mukyala we. Mukyala we mutegedde. Mukyala we yani? Ndagire. Nindagire? Eh, mukyala we ndagire. Okay. Ndagire Linda. Linda? Yes. Eh, bada ma Linda Dani. Ah, ono Linda. Okay. The beautiful Linda kabujonga wa mutugamba. Amuita beautiful Linda. Yes, beautiful. Baba denaye. Baba denaye mmototo. Kusinzira wano. Ali mukwebaza batuuze bamukyalo. Banakyalo. Ntino baba yambye nnyo okubira nga bayingira mu mbeera eyabadde eyentiisa ennyo frightening situation. Nje bayingiddemu okubanga bakola ki nga bataasa. Babeera muno mu Kikuru bulijjo. Ah, simanjabeera. Tujja batubibuuza chairman bamutuuze waabwe. Okay. Yesebo. Ah, nayongerako n'agamba nti a car trailed us for over 40 minutes with three men inside. Vunulao. Emmotoka yabagoberedde okumala eddakiikaana nga mwabaddemu abasajja basatu. Ayogerayo n'agamba one armed kubana abasatu omu yabadde n'omugemera wala. Yesebo. Ntyo. N'agamba nti despite the danger we had to confront these men who knew me by both names. Ngojeko obuzibu bwe yabaddemu. Yes. Abaami bano abadde mu motoka okwabaddeko n'owe mundu babadde bamumanya amanyage nti Andrea Kyamagero. Baba kitegeeza omuntu gwe babadde bafollowing. Babadde bamumanya. Babadde bamumanya bulungi. Chamagiru wawandika na agamba. Na yongerako na agamba. These men were driving a car with fake number plates. Matiyo. Babadi wavuge mtu kwa ngachi? Number plates. Bikuangala za kunasa. Na agamba, thanks to the swift action of the police, the situation was diffused before escalating further. Yebaza police, ukubira muno ya ingizao, elianyi liayo. Nelikakanya embeera gy'asuubira nti nno singa yabadde esussaawo ate byandibadde birala. Yandibadde bitabuka. Yes. Their professionalism and courage were commendable. Nti obukugu bwabwe n'engeri gye bakozemu omulimu ogwo ajeebaza nti yabadde ya waggulu nnyo. Ensuring our safety and apprehending one of the suspects. Ti mu mbeera gye bazzeemu n'obukugu bakozesezza yabasobosezza okubeera nga balamu ssaako n'okukwata omu ku baki. Wabadde mu lukwe. Esembereyo ddala agamba, this is one of them who was apprehended by the community and later handed over to police. Era ekifaananyi ngenda kubeera mbikusindikira obiteereyo ono gwe bakutte ono balina gwe bakutte babadde aba basatu ababiriroza badduse omu gwe bakoze ki gwe bakutte okusinziira ku posti eno tujja kuba twongere okumanya maaso eyo tuli oredde mu kintu kati tugendageza okubuuza kuja kuba investigation zitandike. Yesebo. N'amaliriza n'agamba nti if you know any details about him please direct message me. Nti wewe ina ku details z'omusajja ono mutamanya ngambe yakwatiddwa bambi yegayiridde nnyo muzimuwe kwe kutera ebifaananyi bamukubye bamukutte akabadi ya kusanga meka kati nze ndaba posti kwa posti teri detail di eno nga wogira bakutumulira saawa tunazifuna eno obo kitegeera. Ekirala atuteredeyo n'ebifaananyi bya namba plate seze ziri ez'ekikwangala mweziri mu posti eyo n'omwami oyo ng'akwatiddwa ali mu motoka tutusiddwa ku poliisi ali ku mpingu. Okay. Yesebo. Kakati eyo posti we nagirabye bwentyo neŋŋamba ngati nga tetunagenda wa chairman yesebo gwe kikyo osuubira kuba Kyamagero simulaba mu byabufuzi. Yabadde ava mu banka yabadde avaawa yabadde avaawa nze ng'omuntu sinza manya yabadde ava kye kisookera ddala naye kye mmanyi nti bintu bingi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga criminality eri waggulu nnyo. Faruku tebali muntu ali safe mu ggwanga Uganda mu kacoka no ketulimu kabeere gwe kabeere ntambi kabeere Kyamagero kabeere omusesi wa chapati kabeerani nze kenyini ayogerera nawe bakifesi bankuba kataba nziti eriiso lyange olirabe erya kkono bankuba bali banzise ne tugera ku 2015 myaka mwende emabega naye nali siina wadde ndowooza n'ekikumi
nenga bagala twala smartphone yange simu. So criminality tulina okubeera nga tukimanya nti aki ali waggulu nnyo, ebbula ly'emirimu lingi, insecurity weeri nyingi. So waliwo emiwaatu miyitirivu nnyo abatamanya ngamba gino mwe babeera nga bayita okubeera nga bakola ki bakola ebakola saawa zino. So woba mbuuziza kyeyabadde ava simanyi, kyeyabadde bamwagaza era still simanyi naye omulimu gwakola gwa mawulire. Buli oyinza okusuubira oba alina storage yakuba ng'erina beekuba. Kuba nsijukirako kawa abadde alina storage gy'abaddeko eya insurance company emu eyawutanya sente za client waayo. Client oyo n'atuukirira kyamagero. Kibadde kitya? Waliwo insurance company emu kyamagero gy'addali mukukolako report. Nti iyo company ya insurance yawuutanya sente za client waayo. Nga oveno ntambi n'ogenda mu insurance company baita Sacco's insurance company. Nobaga abana njagala kugulayo policy oba ya medical insurance oba kicho babaana nimba wa sente nibadde ate mu doyi nibazibuzaabuza. So client oyo n'agende wa kyamagero. Kyamagero nga wali omuntu wa wansi era kyamagero mujjukire kuva ku galaxy eyo n'erinnya muntu wa wansi ng'afaayo nnyo ku nsonga zaaki z'abantu ba wansi era badde alina stories nyingi nnyo kuva all that time back. So ebaddewo wabaddewo n'endala ndowooza nyingi nnyo ng'omulimu gw'amawulire gwabadde nga gyakola nti si ye musajja gw'onyigira mu nnoga oba gw'onyigira mu ttooke alina stories nyingi z'abadde nga gyawo abantu ng'omulimu gwe gulagira nga nange wenkeera negamba kati eno story kangiyimiriremu. N'ekyamagero alina stories nyingi z'akoze ki zayimiriddemu ng'ezimu ziyamba ku muntu wa wansi abali mu kunyigirizibwa abali mu biki n'ekyeŋŋamba nti simanyi oba kyekyo nengezaako kuggirayo kifaananyi omulimu gw'abadde akola nti obeera ng'okola mulimu ogwo tukikkiriza bagaana n'abalabe babeera baki babeera bangi basobola okubeera nga webali. Story ndala ha sandi abadde sigendamu ziriwo waliwo story gye nkyali mu kunoonyerezaako naye erimuku omukyala weerandanye kyaginoonyerezaako we ndiba nange ngituusizza ndikisagala kusamwasamwa sijja kusamwasamwa soka tuddawa tugende wa tugendera kukwasa enkasi ogikwasiza olwaleero kankukwasa emu enkasi neyanza otwale abantu ewa chairmani zekivemu bakutwale paka wabadde ekikolwa ekyo crime scene. So ndowooza bannange kikwasiza neyanza nyo neyanza ege ompadde assist ya Bruno Fernandez kati ova odda wakati ngenda wa chairmani ku office kwenyininyini ndabo bajyali oba abayambi oba ki twogeremuko nabo tubabuuze ku bibuuzo babere nga babyeyogerera naddala ekyabaddewo kinyuma nnyo ng'okifunye from the horse's mouth kyoliko kyengenda okubeerako olunaku olwaleero kankozese amagezi ge nasoma mu criminology namusoma ko ku criminology genda gateekamu kookakase ogamba nebo omusajja ono wewaawo alright. So ntambi olwaleero nze nkukwasiza ekintu genda olabe chairman ne defense bonna n'owa mawulire w'okukyalo kuno bangamba mukyala bamungambyeko nange omumanyi naye bamungambyeko sabo ngenda kujanga mazo kola background ku bantu bonna bamba manyi so kati twagala ebintu obiripotingira dala ku ground ku live bantu baba balowooza nti olimbalimba abaye kati natandisa okugenda ku ground kuba bajaga amatambi ayiyayiya ebibuuzi bye banfuukire kkirala genda ku ground oggyeyo story amina sebo alright sebo. So mwebale nnyo mwebali ddala nze ekyange nkitadde kankikwasa entambi abongereyo ekintu akitwalire ddala paka mu ofiisi agende mu ofiisi z'abakulu bagende ku crime scene bannyonnyole kyabadde kitya yabadde avaawa yabadde addawa yabadde ne ssente bamukutte gwe bakutte ali luddawa ikibiki byonna byonna kakati ntambi wuuyo nkimuwadde ekintu aya basi bakinanisaakyagaobatwalaobatomezeobatwaasigenda batomeza kambatwale ku kinyusi era bagenda okakasa nti ntambi baddala bane facts amina sebo bade babuusabuusa ntambi taba na information tandika kati ku ground ngenda kutandika ku ground waliwo yagambye ntambi oyo si informed friend galand friend ngeka kyawo katandika kugenda ku ground mpereza abantu agosip live yes sebo alright kyamagero tujja kunoonyaako naye kibi nnyo muganda wange kyakutuuseeko Uncle Cham kibi nnyo naye nga Uganda bwete bweri nawulidde nemubako yayiseemu Canada bino era byamutiisiza bino byennyini nnyini mako byamutiisiza
nagamba nze ntambika mmalemu oh ononsangayo busanzi eh eh dakati kati naye abantu wange abawera ah oli wanango banga ngende wa mako wango bangende wa kai kai wango bangende wa bini bini wango bangende wa kakalamu ada bigenda gendo la bichi abadi ekintu ochikwasa gaji amina sebo alright katugende yabulidde ku bantu engeri gye yasurvivinze oba gye yawonyemu okubeera nga akolebwako ebintu bye tunakubeera nga tutegeera eri abantu abadde bali mukuba nga bamulondoola era kwe kutuukira wano ku office ya chairman atwala ekitundu kino twali tusobola tweyanjulirekoko n'okutunyumiza ku kyabaddewo ddala olunaku olwejjo webale nnyo ssebo erinnya lyange nze Saadi Mubiruula Kasozi mbaniriza mu kitundu kino nga nze nvunaanyizibwa ku byokwerinda eby'omuluka guno palisi eno kikaaya eweereramu ddala zooni mukaaga naye nga mu zooni eno omwabadde mufiirwa mutabani waffe omutuuze waffe Kyamagero Andrew Mwensula olunaku lw'eggulo twabadde ne exercise ya census nga bazze okwegezaamu engeri gye banaakolamu emirimu gyabwe ng'ennaku z'omwezi kumi balonda ekifo kye balina okukoleramu okwegezaamu nga kiri wano mu kikulu zooni era mu kifo kino mu kwegezaamu okwo nze omu ku bantu be babadde beetaaga ennyo okubeera nabo ne defense wange wa LC1 ne Kyamaani LC1 ow'ekitundu kino n'ekyomukisa omubi nti Kyamaani yabadde mulwadde bwe twatuuse ku mu kilaasi we twabadde ku ssomero New Bright Angel Primary School ne tutuula ntandika ebyatuleese twamazewo akaseera katono ne wabaawo omukyala mukozi munnaffe gwe tukola naye emirimu gy'obukulembeze mu kitundu kino naye ate ng'omukyala oyo ye nazaala wa Andrew Kyamagero yazaala mukyala we kati ffe tumutwala nga sista waffe mwannyinaffe engeri gye tuwangadde naye mu mbeera y'obukulembeze najja n'ayimirira wabweru awo n'ankubira mu ngalo nga nze ndi mu kilaasi ali wabweru naye nga ndaba ayina ekizibu nga mpita ankuba mu ngalo aŋŋamba jangu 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 okutuusa lwe navudde ku mmeeza we nabadde ntudde mangu nnyo ne nzija ate ŋŋenda okufuluma ebweru ng'atadduka ndekawo naye ng'atampita bw'ati ne mugamba ompita ofunye ekizibu ki naŋŋamba jangu ababbi baabano batta abaana bange kati kwe kudduka okufuluma mu kilaasi okufuluma compound y'essomero okutuuka ku main gate eyingira ku ssomero eryo w'oyingirira owali ekisign post kya New Bright Angel nga nasanzewo abantu nga bangi saawa nga tuli mu mmeka awo saawa zaabadde nga ttaano kitundu bwe zityo nembuuza kiki ekiri wano ez'okumakya abantu ne baŋŋamba nti ababbi baabano babadde babba abantu badde bagiyo n'emmundu ya pisito badde omwami oli bamutadde ku pisito wano ate ne badduka nga bakkirira abalala ne badduka nga bambuka ne mbabuuza bambadde batya nti abo abambuse waggulu kuliko ayambadde kidyampa kya bulaaka n'ekirowoozebwa okuba ng'amenyese n'omukono ne nziruka ne ŋŋamba aba neeyungako muneeyungeko tufolowinga ababbi waki tufuneko ne baneeyungako ne tudduka emisinde mu mita nga kikumi bwe twatuuse
nentunule eno nga siraba nemba gamba mulobuza ababite bali nye boda boda ne bagenda ne bagavude mu motoka muruka bagirese wawo muruka bagirese baduse bagenze kati nabade nakakijja mukamwa bwenti omu kubo yafubutuse mu kakoli dao kunga ku New Bright nga ku Brentwood primary school na yimiriza boda kati omu kube nabade nabona gamba mzee yidi defense omusajja wuya alinya boda boda yunyu tusale twaduse misinde ne tujigoba na misinde kubigere boda boda yade oli ateekateeko gisimbula ne tujikwata okukwata emoto kubundi boda boda eyo ne tujayo omusajja daba tuli batandika okumukuba ne bagate mukuba musajja ono mwagalanga anyirira bulungi nnyo nga bwe tumufunye kubanga bwe mumutira wano nze avunanyizibwa ne kya magero akubye enduulu okumutaasa ne police officer yenna n'aba ali mu nsonga eno fena tujja kubanga tuvunaanibwa omusango gw'okutta omusajja ono mbasaba mubere bakakamu omusajja tufollowinge teeka ku teeka tumukwase ab'obuyinza poliisi etandikira awo naye kirungi nti Katonda amutuwadde tumufunye abantu bakkiriza ne bampuliriza netukomyawo omusajja wali ku seini wabadde obumenyi obulumbaganyi era nga bw'omanyira abamu tebamatira abalala tebakola kino tebaweereza obuyinjayinja emmotoka ne batandika okugikuba ne mbagamba temukuba mmotoka eno emmotoka eno nfunye amawulire nti nga ngezaako okubakakanya nfunye amawulire nti emmotoka eno nannyini waayo baagimubyeko bubbi emmotoka teyina musango mugireke temugikuba poliisi kejje njiyise jje ejjewo emmotoka n'omusajja ono emugjewo tugende tutandikira awo ne bakkakkanamu awo poliisi obwedda bwe nwanagana mpita poliisi nkubira osi waffe mugamba mpereza ku basirikale banyambeko wano omusajja bagenda kumuttira wano osi kye yakoze nampereza abasirikale ne bajja nenziramu ne mukubira essimu weereza ne breakdown naweereza ne breakdown omusajja oyo suspect ne muteeka mu motoka ye mu motoka muli munda abamu ne banga nedda tomuteeka mu mwiza okuba mu emmundu ate endala n'atubamu amasasi kwe kudira askaali wange wano ne mugamba askaali soko yingire mu motoka n'ayingira nono naye n'ayingira ne bagamba mwero okingira omwo ne mugamba askaali kasita mubamu emmundu ekyokkola okimanyi n'agamba tisoke ne babeera omwo okutuusa poliisi lwe yazze ne kwata ensonga ne nzibakwasa ne basikeyo emmotoka ne tutwala suspect poliisi kikaaya n'emmotoka netuyinayo ne tugitwalayo naye mukwetegereza number plate nga za bicupuli bakola busitiika ne bagenda nga bateeka ku mmotoka kyomukisa omulungi poliisi yakozesezza obwangu n'esindi neeweereza neeyita abakugu mu kusaakinga ne basaakinga emmotoka era baasiŋŋaanyeemu number plate endala nga naye nga mulimu n'entuufu basanzeemu number plate oba peya nga nnya nga naye kuliko ebisinga zonna nga bicupuli naye nga kuliko entuufu eri emu erabika erowoozebwa okuba nti yeyananyini motoka eyo so ne basiŋŋaanamu ebintu ebirala laputoopu passport twafunyeemu waliwo passport ezaagudde wano mu kusika omugwa wano ssatu nga zirabika si za bannayuganda bayindiyindi bapaakiti babwarabu bwe batyo kaakati ate poliisi bwe yayongedde okuba saaki mu mmotoka neefunamu ne passport endala nga munaana nga nazo ziri omu nga nazo zirabika z'abantu ab'enjawulo so mu mmotoka mwabaddemu ne master key zaabadde bbiri mwabaddemu n'ebintuntu ebiraga ebyongera okulumiriza obumenyi bw'amateeka ku muntu oyo naye omusajja kye nategeddeko kimu saasobodde kufuna mannya ge matuufu kubanga yadde talina kimwogerako kyonna naye nga yantegeezezza nti yavudde nansana ye gy'abeera wayogeddeko naye gwe ng'omuntu katono yankutte ku mpale bw'ati nga neebaza okumutaasa naŋŋamba muzeeyi Katonda akuwa emikisa akuwangaaze kubanga owonyeza obulamu bwange mbadde ŋŋenda kufa ne mubuuza ye ovudde wanaganza embeera nansana gyensula kati kwenakomye saasobodde kufuna mannya ge matuufu ne poliisi tennafuna mannya matuufu ge badde eyinza kusinziirako
kwasanguza kubanga teyabadde na kawandiko konna bakyali mu kunoonyereza. Yes. So mu mbeera yonna neyongera okwebaza osi w'ekikaaya mukyala Mariam Biribawa wamu ne DPC we ate ne neyongera okubakubiriza nti kino guno mukisa gwanjawula abantu batta abantu ne babula abantu ne bakola abantu kuba ku bikolobero ku bantu ne babula naye bayina omukisa nti twasobodde okufunako onoomu DPC waffe omulungi omupya gwe twakafuna tumukubiriza bwe kuba kufiira waafiirewo okulaba nga asoggola ekintu ekyo wagye kitandikira kyonna ffe era twagala lipooti. Sebo amanyago ne position you want Sebo. Erinnya eryange nze Kagga Raymond nga nze ntwala ebyokwerinda mu kitundu kino oba defense wa area. Kakati nga defense house tuwabayitiddemu tuwabadde tundi ku sensitization ey'abaana bagenda okukola population census mu kitundu kino. Wakati mu exercise nga tuli mu kubabuulira abaana tuli mu babuulira bijjo n'engeri gyetambulamu mu kitundu kyaffe ne tufuna amawulire okuva omu ku mukozi wa munnaffe era nga wawonyonyodde bwe kyabadde wabula Andrew Chamage. Yes. Bwe twamutuuseeko yatutegeezezza nti abadde alina banka gy'avaako emu. Abantu abo ne bajja nga bamugoberera. Era ye ku estimate ye yalabye nga eddakiika ng'ana nga bamuliko. Najja nakkirira awo nalaba nga bamuliko nakkirira nakkirira kwe kubaako bwe yeewogomye nalaba ng'ate nabo abasajja bakyakoze ki? Bakyamuwondera. Yagenze okola emmotoka nekkirira nebanga eyitawo nyegera nekyukira eri kwe kudda kugamba mukyala we nti abantu bano baleka babimutufollowinga era batuli nyamanda. Awo wennyini otandikidde okubira amasimu okwekyanga okukola ki abasajja nga bali serious ku bibiri baleka baadde baagala bulamu bwe kuba yeyagambye baleka baadde baze kummayiriza kunzita olw'ensonga etanaba establish. Yes. Ate yatubuulidde n'atugamba nti ababbi bano babadde bamanyi bulungi amannya ge bombi nti waliwo oli yamuteese ku gundi yamuyise amannya gonna abiri babadde bamumanyi bulungi era waliwo n'emmotoka yaffe waliwo kampuni yaffe eyakasasiro wano eri wali ku Sebaggala ng'oyingira ku gudu ya Sebaggala. Andrew amaliza okulaajana nti banaye abasajja bano banzita kuba oli yabadde ayina emmundu ya pisto agira emikono bwati emmotoka ya kasasiro be bayambye ne bakuona emmotoka eno eyabadde erimu abazigu kati ono ddereeva alabika emmotoka yabadde kuba ono gwe bakutte ye ono gwe bakutte atanaatikiza mannya ye yabadde ku steering yabadde omuvuzi balinga bakola eki emirimu kati yabadde afuba nnyo okutaakiriza emmotoka nga banne badduse mukutaakiriza emmotoka wa kasasiro n'amukika n'amukoona n'agwa mu ki mu mwala kwe kuvaamu adduke emmotoka agireke ng'ababbi b'omanyi adduka abulira omu banne nga bamazeeyo ddabo banne badduse n'ayagala okutaakiriza emmotoka eno agiddemu agivuga akole ki kati emmotoka ya kasasiro kwe kumukoona Andrew naye bwe yaviiriddemu n'ajja abantu ne bakuŋŋaana ne tukola tutya na gavanange nga ali traumatized nga womanyi nga aweddemu amaanyi tumukumaakuma ne tukola tutya era ne namba plate z'ebicupuli zavudde ku mmotoka nazikwatidde wano nga mwana kubanga awo wonyini tulowooza nti ku siini abantu abo emirimu egyo eminene abajja bakola ebintu ebyo ku rekodi nti mwabo bennyini ababaleekana nti mumutte baabaagala okutta obujulizi baba banne baabo okitegeera badde waddewo gurupu yabaddaga nti tutte omusajja ono oli n'awabula omuserikale n'agamba nti mubaana abagamba tutte omusajja ono mulowooza temuli bainfoma baabali okwagala okutta obujulizi ne tugamba poliisi neewa omusajja omubbi obukuumi era twasobodde omutuusa ku poliisi namba plate nituziwaayo bulungi naye mu kitundu kino kyaffe kyennyininyininyini ku lwokutaano olwa wiiki eno emmotoka era yeefaananyizako eya pulimo yalabwako mu kitundu ekimu kamera zaazikwata ngaera bazijjako bakyusa namba plate mu kutusa namba plate omutuuze waffe era omu n'atukuba entutuka ku siini nga basobodde okudduka ne bakola ki ne bavaawo mu kunoonyereza
omwami oyo yatugambye nti babadde bakagusa emirimu esatu. Jukira ku lwokutaano kamera z'omutuuze omu wali waggulu walinga ku hazari n'oyingira mu ndo omu mayitere nnyo bantu baakyusa namba pulete z'emmotoka ne bateekako eziri fake. Emmotoka eyo yali successful n'evuga n'ekola ki n'egenda n'ebifaananyi byonna twabifuna. Era asikaali eyalaba abantu abo yagala nti abasajja badde basatu nga bali masitula ne bajjako namba pulete ne bateekako eziri ki eziri fake. Era n'ebifaananyi byonna tubiina. Abo baali successful ne bagenda tetumanyi kye baakola. N'era ku luno era emmotoka y'emu era ey'ekika kya Primo New Model. Era eyalabwako eri yennyini nnyini era yabadde ekola ki ewondera kyamagero. Kati awo netulina ebibuuzo byetutategeera kuba ku lwokutaano emmotoka yalabwako ya Primo New Model ng'eggibwako namba pulete waggulu wali ebifaananyi weebiri. Wakayita ennaku bbiri era emmotoka eteekeddwako namba pulete endala ng'empya bazikwese ekoze omulimu gwe, kitegeeza nti emirimu egyo bayinza okuba ng'oluusi bajja executing line waffe. Era nga kali trend eriwo ey'okubonyaabonya abantu naye twebaza nnyo poliisi yaffe ey'ekikaaya kuba nti tugiyita ejja netubeererawo aye netwebaza nnyo n'abakasasira abo yakonye emmotoka eyabaddemu ababbi abadde baagala okutta kyamagero n'abantu abatudduukiridde ate n'okubeera nti ne Mukama Katonda yatuyambye kuba singa abadde n'emiryo ffenna abadde bajja tutta kuba twadde kumpi nnyo yatugambye nti yabadde sente sizimanyi muwendo naye yatutegeeza nti yabadde ava mu banka bamufolowinze kuva mu ki kuva mu banka era yadisclose naga nti ba eddakiika ana ng'abalaba muliko okuva eri Lugogo bayita Lugogo yagambye Lugogo najja nga bamulinnya kagere n'atuka n'okuwetaawo nakkira ku kaddu road nga bamuliko yabako baddeko ne bakkirira era ng'abantu batamanyi gye balaga olwatuuse wali ku kasomero kayita Ashton ne bakube encungwa ne bakyuka okudda weyalaajanye owa ne bavaamu kuba ndowooza obavuddemu webaadde baweta bano abadde bagala omutuusako obulabe ne bavaamu ono abavaako mabega avuga bamayirize bayinga emmotoka bakole ki Mukama oyo yatuyambidde toyanzegesera naye nga tusaba tugendeko ne ku sini wali mulabe okay. Abantu bana abawola sente abantu baffe esente entontono balina enkola ya mpaaka myunkuddiza ente. Omuntu ajja n'amuggyako emitwalo kkumi n'afuuyira akagalo weyitamu olunaku lumu nti kati nkubanja abiri oli bw'aleetako n'asasula mpolampola nti ebbanga lyaggwayo ery'omwezi kuba bagabaza mwezi ogenogira omuntu eyajjayo kkumi ng'ali mitwalo nkaaga. Ebizibu ebyo tubiyina bingi nnyo mu kitundu kino era tusaba ndoza tugenda nga defense yosutu yabanyonyodde ne sentebe olukiiko tugenda kuyitayo olukiiko laba manerenda tusooke twogereko nabo batubuyire bo sente zebawola abantu baziggyawo era management eri etya kuba regulator bamu ayina kubeera bank of Uganda naye abantu balinyonyo abantu batuteeka ebintu mayumba abantu batuteeko pikipiki zaabwe naye nga bewola obusente obutono kuba nina gwe nsanzaawo ate bakubye ate bamubajja nusu kasanvu era babakuba nusu kasanvu oli bamukubye ne bamuyuza engoye era tuteekateeka musindika ku poliisi kubanga eyo assault yennyininnyini afre nakiri emisango mingi nnyo egigiraawo n'abamu bayingira mu manyumba nga tebatutegeezezza ne bawamba ebintu so mulimu n'obubbi obwenkomeredde bakuba omukazi ow'olubuto yawunzika avudde ku kyalo omukazi nga n'olubuto lukyankalanye ensi neyemulema tetumanyi oba yafa oba luda tetumanyi gyeyalaga waliwo ne malenda eyakuba gundi gwe bakuba omukyala yali lubuto ne bamukuba omucungwa olubuto ne luvaamu kumuwola sente nataziza mu budde bamukasukira omucungwa oli abanja olubuto ne luvaamu ate nga tezibeera nyingi teziba nyingi so kati simanyi naye manera ending emiruse nga butiko muno oli atula butuzi mmuti gwamuyeme naga nange mpola sente bangi ate tebeeyanjula
ajja buzina nsawo nachi nachi napangisa akayuma naga nti mpola sente bwabako kyagala oyisawolo najja ku office na ulo ono sente njagala yansingira pichipichi njagala munyambe ko njitwale Je suis un peu plus de temps. Wano enjega wali ma kumotoka ye olwo wakasasiro watana kujja kujitomera wali yabadde ava wansi onongaraja na osegera kati banu mukuvamu gino kuteka mugongo aba manyi na manya bulungi ono ali ku steering ngabo manyi bakole emirimu waba waku ali ku gundu alindirira emoroka yabadde buguma te yavudde mu muliro ngaraga sawa yonna bana babiri ne bagenda ku motoka ya chama bamalirize Je ne sais pas si tu es un homme. Elo mfusajjo ne yakwatibwa mulaba kanyama ne yaine enkovu nyingi alaga akoze emirimu babadde bakiwago nga mubeera ababiri abasatu toyinza kubawona bakiwago ekitegeeza obamuteredeko emundu kyamagero wano nyini yabadde shock natafumana motoka ne yagamba yabadde akitegedde nga abalabye yabalabye kuvadda kati afuluma muddi akuba enduulu Yaso kufulu bantu kuyagumide. Wanu twabadde wano. Bade kumusoma kwa sente. Musomo, Santas. Wana wabadde omusomo. Wana wabadde omusomo. Angels. Okay. Kugwabadde. Wana tewali wo kamera. Tewali. Tetumanyi bananyi ni mayumba. Encha kumacha. Mufunye Okay. I have to make sure that you can't get a little bit of a yagadde okungwa mu bulago ne mugamba kyamba lokaka kyenjagala okwebuuza nti wano nkumusaka emundu wakubira enduulu toyinza kuba nduulu nga oli ku mundu abantu mukacyankala nyawo okugira bali mu kumuvaako we yabugumidde bali yabadde awedde mu bulago mbuuza nti bano kyeshi baddusa abadde bamutaddeko emundu nduulu na motoka eno emotoka eva wansi yalabye ekyagenze yalayizinga bana babiri nga bagenda ku motoka Neko nono nagwa. Esasa genebeerawo abatuuze ne batandika okubanga bajja bakubanga. Abatuuze bagize emmotoka engabo ogimanyi tipa bwerige. Naamunyiga wano naafunza wano. Ate ng'eno tesobola kuyitayo nga neno tesobola kujjayo. Kati ono n'alowooza nti bw'anaagira eyita ku kantu kano. Ayinza okugenda. Anaagipepeta n'ebuuka n'egwa. Yagudde bugwa. Nasiraanira wano.
nasirana niba mwakoze cha kirungi nyo kubera nti nute bamukoze ko bintu bilala eranga nechipana nyibo kiraba bakuba badde banji nyo aba yetagiwo kubanga nnyonyola no kumanya motive yabadde chi ani amutumye kyabadde kirungi nyo chemwakoze ngechalo kubaka kitya mani bo muine li government yo che tusingo kugisaba nyo Nadala parliamenti ya feyongere okukatiriza amateeka agasobola okubeera nti nno gaga polisi gajiwa nayo esinzira kuba ekireta polisi eno polisi tesobola kulirizinga musango ngaterabye ewo kituli polisi egenda okuva mu kintu n'ekivaamu fene tugamba nti balidde ssente bakoze batya emala kulaba nga waliwo ekituli ekyamateeka naye tusaba parliamenti yaffe yetegereze nyegendenge zibikira obutuli obwo mu mateeka teeka bwe liruma eteeka lirumira eddala ekyo kimu kyokubiri tusabanga abantu ngaabo nga bwe polisi yaffe tugisaba ngaabantu ngaabo nga tubakutte nga tufunyeeko atandikirwako ng'oyo polisi ejjeyo n'ag'omubuto enyweze nati enoonyereze ku lw'okunoonyereza mpaka kubanga polisi ebikozesebwa byonna ebirina era obusobozi bwonna obunoonyi osobola okunoonyereza ku musango era bonna buli kimu bakirina n'abakugu tusaba poliisi naye ku nsonga eyo ereebeere ng'ejjayo n'ag'omubuto tusaba ne ku kamera so ekyokubiri tusaba mu eriya wano tusabawo kamera ku Sebagala loodi eno okuva wali ku kolansi ku Sebagala stage okugivugira ddala ogende paka ku leediyo maama wakati wano twetaagawo ekamera kubanga abakozi b'ebikolobero bangi nnyo bwe bavuga ate bamanyi pointi eno nti ebataasa bwe batuuka ku Sebagala baweta buweesi ne beyambisa akaguudo kano bwe batyo ne bayitamu ne tusigala nga tetubafunye bakinoonyera ekintu ekyo kibayambirira okuva ku bantu bakubibwa amasasi mu bisota bakolaki naye ogenda okuwulira nti bayise mu kikulu tusaba poliisi gavuna gavumenti bakwatagane batuwe kamera wano German enkola y'amayumba 10 yo teriiwo wano enkola y'amayumba 10 weeri ekola naye abantu baffe nga bwe mubamanyi abantu baffe tebakkiriza kwanjula bapangisa baabwe be bafunye abapya balandiloodi bazibu nnyo kasita omupangisa ajja kisooka abapangisa bajja ne sente zaabwe olutuuka wali tenyumba mundage munanyini yoti wuuno maama ennyumba sente mmeka nti mitwala asatuteka sente munsawo amuwa sente za mwaka ng'asirika taddamu kumugamba nti wali tugende ku LC singa bwe mwabirabye ekkomamboga bwe byabadde ekkomamboga mukwata zooni abasajja abapangisa ennyumba baba ne sente zaabwe bobe bale basole ku mmeeza landiroodi taddamu kugamba nti ayinza n'obutamanyamanya baliteke ku ba landlord kubanga kati abantu bangi olaba n'abagwira bangi nnyo naye ba landlord kyekizibu ba landlord tebanjula bapangisa ku LC olukwatako nnyo nga bwe kisoboka LC yaffe naye twalemererwa owulidde batuuka n'okutandika okuwalana nti mutuletako olugezigezinga kituufu kiri nti balina okutwanjula n'oli n'atwanjulira wajavudde okutuuka okuyingira mu kitundu kyaffe mbadde nsaba palamenti gavumenti eteeka ku balandiloodi erikwatagana n'okwanjula abapangisa baliteekemu nga lyamaanyi ate n'ekirala abatuuze baffe batandise okwekengera abasirikale bano be twitter ba private guard batandise okuyingira muno n'emmundu nga bali muleeya ali muleeya kiro sawa 2:30 ali mu kirabo kya mwenge tegeera ava mu kampuni ki n'emmundu era ekiro kyaleero nsibye nga nfuna amasimu wano bakubira amasimu abasajja bali wano baabano kati ŋŋenda okuddamu kubasaleko nga badduse bakusaze Northern Bypass so ekyo nakyo tusaba oba bakikutte batya tetumanyi poliisi bwekutte kintu ekyo mu bannannyini bitongole naye ebitongole ebyo ebimu byabapoliisi abuli bwali talalinga mu poliisi n'agenda wali ng'akola ekitongole kye kaakati ekyo nakyo kiyinza okuleeta obunafu mu poliisi poliisi agenda okujja bati nga koliigi we ayawumula ate nga yenanyini kikampuni ekyo awo nawo waliwo obuzibu so byebyo ebigambo byange so nga bwe tulaba ekitundu kino kyetulimu kyennyininyini sinono yabaddeyo tekiri nnyo kiwala nnyo ne instances ezibaddewo omubaddemu okutemulwa kw'abakulu okwali okutemulwa kwa muganda waffe Felix Kaweesa okwali okutemulwa kwa muwala w'omukulu Jeno Katumba Wamala buzibu kiddala obuli mu kitundu kino kubanga tebyeyawudde nnyo
nga bwe mba nnyonnyoddeko emabega nti abamenyi b'amateeka beyambisa nnyo ewali ebituli bo we bayita mu mbeera yonna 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 ekireetera ebintu ebintu abantu abo bali mu bitundu ebituliraanye wano ne bamaliriza emirimu gyabwe nga babulidde mu bitundu byaffe bituli kati kamera ekyamazima tetulina kamera ekamera ekyokulabirako tulina kamera wali ku luguudo wali nga ku high road ng'ovudde ku radio mama kamera eyo simanyi oba ekola oba tekola olunaku lumu ababbi bajja ne bamenya obuduuka obwo obuli ku kamera kwennyini ne babumenya bwonna mu kamera wennyini ne babumenya bwonna bwe bamala okubumenya ne batwala ebintu byamu byonna kati n'ensituka wano ne ŋŋenda ne nnyimirira ku kamera awo ne nkuba essimu ku poliisi wali ekikaaya ne ŋŋamba abakulaba bulungi nti ebintu mwabira bino mwabitegedde ne bagamba nti tukulaba bulungi defensi tukulaba bulungi w'oyogerera awo ne mbagamba kati muli wantujja tujja tujja kati oluvannyuma bwe bajja ne bavaawo ne bagenda ne mbagamba njagala lipooti kubanga babbye kuno kwennyini eno ye kamera babbye buno obuduuka bwe babbye twagala lipooti lipooti teyate saagifuna ne guno gwaka era ne ose yaliwo mu kiseera ekyo bamupromotinze bupromotinze ne bamuggyawo ne bamuteeka wali mu kisota nga tetutegedde baani abaamenya tuli mu mwaka guno ebibadde mu mwaka guno kakati kitegeeza nti tetuyina kamera oba abazikolako be tutalina si tumanyi tusaba gavumenti ne poliisi ya uganda DPC batuyambe oba abakamera babatendeke kamera zikole kamera zisome ebiriyo era zibiteeke ku mmeeza abasirikale baffe abakola ku nsonga eyo abakuga mu kibanguyiza emirimu so ekyo ekizibu ekyo esebo akagambo kanga kasembayo nti neebaza mmwe abazze ne mufollowinga kubanga twali tulina obweraliikirivu tugamba nti ensonga eno ebintu bino ebinene we bibeerawo mu bitundu byaffe bino abasinga batera busula bateekamu ogwanaggamba muguluka ne batafollowinga nembwebaza nnyo mulaze omutima ogwawamu omutima ogw'abasseruganda n'omutima ogulumirirwa munnammwe mutuuze munnaffe muganda waffe mukwano gwaffe okuba nti era tusanyuse nnyo wetutwalabye nga muzze bonna eyanjulidde nendabira ddala nti yes ddala muyina omutima ogwawamu ogwa brotherhood kuba omwami ono singa essaawa ya leero singa famire ye ekaaba essaawa ya leero singa abaana be tebalina ssuubi essaawa yaleero singa omukyala ali bubi n'abalaba onnaneggwanga lina okutwaliza musajja w'amaanyi nnyo Andrew Kyamagero naye era tukonda eminga nnyo tuvumirira nnyo ekikolwa kino ekyadde ekigenda omukolwako era bonna abakiri emabega mukama katonda twamuwanikidde dda emikono abalamule ddala ekyo kyennyini kyebagwana kyebadde basibaigaliza muganda waffe Andrew Kyamagero mwebale nnyo mwebale ddala kampunitulina kuzoogerako ne babawa ssente ne bagatunda ne bagatuulira okitegeera waliwo abalwana obukulembeze n'ekitundu tetukyalina tetukyali paati uganda naye sijja kugattaka nandibadde mbaako kyembagamba nitugere twalumbibwa ngeri sine tukubwa embooko kyogere eyatukuba embooko nga tumumanyira mutu ayiseewo ne wali alina abanene abamuli emabega ne bakubamu akakiiko emiggo yes nange kennyini nafuna embooko nava ku mpingu nembale kweziri ebyo byonna byonna ate olunaku lula tujja kutula kuba olunaku lulaistole mujja kujja mugifune nayo njafuna nze nayingira mu nsonga z'okusumulula ono ku mpingu ne mujja kabanga ne ssente bwekyalo n'afuna n'afuna kyamaani baamukuba na kati akyali mukosefu okuba we baamukuba ali wansi guno agenze mu ddwaliro amaze emye ali wansi naye kampuni emu yalimu kampuni emu twagiwa amawulire tiyagaasi yagenda naye ne tuwulira nti baagiwadde ssente kampuni emu baagiwa amawulire ne bagiwa ssente amawulire ne gabula baganda baffe leero ntambi yabadde investigative reporter wa gossip live yakola show ne muganda wange Kasuku Kyamagero tumanyaganye bulungi nnyo era yomu ku bantu benkubira kasimu ne muganda wange njagala ompe ku magezi wano era nagakuwa bulungi antambi oli musajja mulungi wanalizinga naye nyongeramu wano yongeremu kano yongeremu kano so ye muntu gwe twemanyi kweyo levo bwetyo essaawa zino mu ggwanga uganda naddala mu baamawulire tulina okusoomoozebwa kw'amaanyi ekisookera ddala
ebikolobera ebikolebwa abantu abenjawulo byeyongera n'abantu bagala bibere exposed to the public atafu omulimu gwaffe kubeera nti ne public eno etubanja amawulire amatuufu kakati ntambinjo yitegulire tuufu ninga atoli omuntu ku muntu oyo obeera okola ki omukakkanya wansi oba okitegeera kakati abantu oyo gukakkanya wansi ebiseera ebisinga balina tendensi eyokukola revenge kati amagero yakola sho n'agamba nti twesonyiire ddala abantu abo kababere ba gavumenti biki biki kubanga omuntu aba alina w'atuuse waggulu takkiriza musikampale kawansi oba ogimusise wansi ajabaako kyakola ki kyakkola so obubaka bwali bwaffe abali mu mulimu guno kye nalowooza nti nno yoteeka mu katu abamawulire kuba nawe omulimu gwe gukola ki gwe gumu oba okitegeera nti wojustifyinga because kitegeka ngeri ya mirundi ebiri yasagala kubanga mufaultinga nnyo naye obanga gwakyogedde w'amawulire oba ojustifyinga bali bakontinuinga okubeera nga bakurakinga whip against us oba okitegeera ye ti nga tolina kubanga oyimirirawo n'ogamba ntambye omulimu gw'okola oba wano obadde okozeewo bubi giramukko wano kuba at the end of the day journalism is all about reporting accurate news. So yagamba tuve ku bantu. Na one example y'abayimbi omuyimbi oyo abanembwaze omuyingira mu bote ajja kusindikira embwa because ebitya. Of course bikolebwa lyambi manyi era si wakanya mu tekikola ki tekiriyo. Naye obuzibu nti akyogedde wa mawulire munnange nti oli wakiwulira agamba ola akyamagere atuwadde gahe. Kati wano ate ye kye kyemutambulirako. Kati bwe buzibu obwo nti kyobala namugamba nti choyogedde it is a double-edged sword nawe kisobola okulya nti nokola story nga mu butufu wayo ogikoze era nga yeeyo buli kimu okigoberedde okigoberedde naye gweogikozeeko naye nakola retaliation mu mbeera eyo oba okitegeera kati singa kino ekyatuuseewo kibeera kiriretedde ku mulimu gwakola kisimanyi kuba ne poliisi ekyanoonyereza naye wetunaba tufunye report kiba kikkaatiza kyenamugamba tuli mu lyato lyerimu unless nga tugenda va mulimu gw'amawulire tugee tukole ebirala naye oba okyali mulimu gw'amawulire guno it is a thin line okubeeranga yali atiisatiisa wai tekwali kutiisatiisa kuba kati bw'aba ye tayogera kati naye bamukoze eki bamukanze kitegeeza oba oyogedde oba toyogedde bakukanga nawe kikulya yes kiba kibeera kikulya ate obuzibu ye wa mawulire yeyakyogera kyeyali ayogera kituufu kituufu sikigaana but obuzibu nti oli fenna atutagetinga fenna kati kyamagere erinnya lyalina yali agamba abalumba gavumenti nagamba n'okugamba nti n'oba oli bweru wa ggwanga nti oli Canada oba oli ludda oba oli Singapore gavumenti esobola erina mekanizimu yokujjayo neyokuleeta kituufu era sikola ki era siwakanya naye omuntu oli emmeeme yetandika okubanga ekka n'abiva nako abakka nabeera ng'abiva nako so ekiyinza okulowoozebwa nti oli mutume babeere nga babivaako oba anyways so kati kiri awo in balance kyankonfuse tewali ali safe ng'oli mulimu gwamawulire naye ali mawulire naye olaba bino bimutuuseeko ate nga yali agamba abantu muve ku bantu kitegeeza naye abantu buli omu buli muntu nga oli mawulire in fact oba toli mulimu gwamawulire ono mu ggwanga Uganda no one is safe.